SB4 Media. Tuggussa Enssonga. Mukamanzi zenga netonda. Onsasire, onsisinkane. Chamye nyomo buvuka bwange. Naye kati mukamanzi kakanye. Bino ebyensi ebimpagawaga mulokozi byonna gw'obisinga kati nzize sebonga bwe ndi leero nzikakkanye mukama onsisinkane wambatira wambatira omuntu wange owomunda Sasira Zizabuja Nkwetaga Wechidukiro change Kwa SB4 Media Tuggussa Enssonga Muzukulu wakaba janze ncha kubuza Wanuwetuli Wawetuzero na kurwalero Wa mganda wa fe Adam Mulwana wa badasula Mwere gatuba wa doku macha Tiatuvude kumaso kakasee ko kujja wabadasula kyo mukisomulungi tusanzeewo abaderandi rodiwe akenda tubuza akatubulira mawire gano gamusanze gatya yakitegedde atya ye teka ki eriwo tata tusanze okukulaba yewe waw nga bitalo kitalo kitalo mulwana atugenzeeko agenze mbulumi owe kitalo so wakitegedde sawa nga mmeka mulwana tutegedde saa mwenda n'ekitundu tuwade mnyumba nga tuweba se chara na jana atu konkona nagama mtu una antabu seko agude mchinabiro ni nsababu yambi nsolo kufuwayo abamu abali wala vya kubantunga webafwa tuwade tumadho chikakata nti mulwana kufude mbulamo buwensenu so mulwana ogendo kumuku watako ebitundu ya wansi abadama dho kunyogoga Nene tusobola okufuna obuyambi bwonna tusala magezi ne tufuna ambyolesi ambyolesi ne mutwala era kutuuka mu ddwaliro mulwana ngalabika amaze okussa omukka gwo ogusembayo mulwana abadde atera okugondamu omukyala n'amutwala mu ddwaliro nafuna obujjanjabi ate n'akomawo ne mwami mulwana yennyini abadde oluusi nga thimbeera ng'atagonze nnyo abadde yeetwala n'agenda n'afuna obujjanjabi n'akomawo so nga ye yembeera mulinwano mulwana mwabadde atambulira era wenjogerera bino mukyala amaze okutwalibwa mu ddwaliro nga naye azirise So kakati enteekateeka eri etya kyotuwiddeko nti right now board eri mulago mulwana atwaliddwa emulago w'omubiri gwe okuguteekateeka bwegumala okuteekebwateekebwa ssaawa nga mwenda ajja kuba nga atwalibwa mu national theatre owagenda okungubaga okw'abantu bonna so n'olunaku lw'enkya abe nga atwalibwa naye nga okuziika kwa mulwana wenjogerera bino kukyalimu amatankane namwe nga bwe mubitegeera ebya famire bitegeera abalala bagamba kumuziika buloba okyamirawo mu tawuni ate abalala bagamba Luweero nti yaziikibwa kitaawe so tetunnaba kumanya exactly ekifo ekituufu mwami mulwana mwana aziikibwa nze nga nze mulwana badde mukwano gwange era waliwo yatubulako kaawo ne ngamba kanonye ku mukwano gwange ngenda okujja ateri gye yali asula samusanga mu mbeera nnungi gwe wano kyemanyi wali taluddeewo nnyo embeera ze zibadde zitya mulwana wano yajja ne tumuwa ennyumba mulwana wano amazewo emyezi munaana amazewo emyezi mulwana munaana tawezezaawo mwaka munenga abadde musajja mulungi mulwana abadde musajja mulungi musajja akolaganikika naye musajja abaya mulwana abadde alina akaseke ku matama nga talina buzibu bwonna nga ye muntu abeereka naye ye muntu abeereka naye ye muntu ateeseka naye naye naffe tumusaaliddwa
ebira tujja kubenga tuimanya naye nga totwe dokumanya ko amanya gange bampita elimizi dakayiwa Mr. Kaiwa yabadde landlord wa mwembi wafe Adam Mulwana naye nga tusaba gwe na wenanga oli eyo Mulwana abadde nnyo abadde muyimbi era nga ayimbye nyimba nyingi nnyo mu campaigns tusaba bechikwata ko bambi famire ye abana be tembera temubera bila tulabanga tubategeeza okuziika tuvano tugenda genda ku National Theater tulabe kigenda okubaawo then ebisigadde tujabanga tuwe babulira wa wanaziikibwa naye nga kitalo nnyo nnyini ddala tugenda kubanga tunoonyako ku bantu abalala wano bogeremuko naffe tukyali ku SB4 Media Tuggussa Enssonga Mukamanzi zenga netonda Onsasire Onsisinkane Chaminyo mbubu kawange Na ekati Mukamanzi kakane Bino ebyensi ebimpagalaga Mulokozi, bionna gw'obisinga kati nzize sebonga bwe ndi leero nzikakanye mukama nsisinkane wambatira wambatira omuntu wange owomunda sasira Zabuja Nkwetaga Quest before media Tuggussa Enssonga Kutuchari Mama Embera Jari Mumulabi Kadikando Tusura Kubiranga Te Tumufuna Nitusa Mukama Mugumi Tusa Mukama Agumi Familia ya Adam Kubafina Tuba Deba Mukwan Tuafuka Baruganda Mukama Batu Wachikoze Bwasazeo Ateka Stasarao Tawali amuwakanya. Wabula tuli mu maziga, tuli mu kunyorwa, wamu n'okusoberwa. Wano we tutuukidde, sanzo mikwano gyange, ate nga abadde mikwano gye, kulunira nawe namukyazaako bamuta clinics, musajja muwandiisi, ate nga naye muyimbi. Kyampuliddeko nti badde ne project gy'abadde supposed okukola ne Adam Mulwana naye gazze bubi kadde kano Mulwana atugenzeeko omukulu nga kitalo kitalo nnyo kitalo ddala kwagafunye otya mawulire waliwo abantu bangi abakedde okunkubira leero nga bangamba Adam Mulwana afudde nengenda ku YouTube okutuukayo andaba abantu abasinga bapostinga oba osanga kukube simu ye mchala ya jikute na ngamba damu atufudeko katinze chimpisi za bubi kuba oluna kubebi deolo ya fude ate nalina Adam Mulwana era maulire banku bile simu ngandine yetu kololi imba ndoza linza no kuwa leruse mbio kuba bambi na amanyi ya lita ina bulungi nenga gamba anti abantu basimo omuntu nga amaze kufa gema kulugalo chemanya wadita naluta Okoze birungi kumu tebabiraba era tebasima Oli mala kuvaawo ne bakutendereza byo wakola nga tolinawo Ntunulire mabega gy'ovudde Obale bale bameka boyambye Andi yali akomyewo nti ansimye Abantu bazibu ne obasanyusa na obemalirabo Abantu beseno tebasima Pazo lifuna pera ya katonda na ye abantu besisi bangu Siganyi yamba ugo mutima go wechisawe watonde wa Na ye chinu mabano betu yamba mbabi nyumi atufude Koli umuzo vula mumusi Bebali manye vilu njirio koze Kapo tunulira dunia moise Akubande kutuwa nyama ya chiruma Kori mumuzo vula mumusi Bebali manye vilu njirio koze Kapo tunulira dunia moise
yise akubade kuchoba nyo kati watu bikira bdeo bambi mulwana na agamba kale katonda muzivu ndwali de miaka ne de wansoso okufa pamutomedde na afirawo naga mtasana yebaze katonda nemugaye mwebaze kubatu ina nolimba yitwade tumazo kola ngalukulisa abantu omwaka nangambo luimbo lusija kuluta kuba kuvale walunkolera wankolera lwabwerere kuba yali agamanyaga lunkolera luimba na yesi ina sente nchali mulwadde ne hate kisera kyalo kigenda kola ki kuyita ko kubalukulisa abantu omwaka kwanza jana tulukole nanga sina na zawajita konze no wajita enda mukola ki kumusa sura tusobolo dufulumya mbudde bwokola ki boya gala kati nembuza naye atenga te waluta koye limbo lo like alwachi sirani kuba kuva ina lukola ate ne ndwala nyunyunyunyu nabulwa ne sente ziruta obimanya ebyokuta weta gaeta no no woli no woli naga limbira sija lutandoze late yalutadde weruli kati ate chimpisiza bubikubaka yakava okunkubira nga nsabe namba ya John ku Friday nanga waliwo muvubuka wanu John zowa video akolera mumpa nkolere ninabe njagala editing ile nino limba lwebyo bulimi nenjimuwa era chinkoze bubikuba like abambi abadde ne project abadde ne chabala nenga abadde mbulumi kubanga lwe twakola olimbo lwe yali akakabuka singa imba ekigambo kimu nangamba mpulira obulumi yaina nga biplasta wano mugongo nga agamba baamukubye ekiiso kimujjamu oba obusomyo tya nina agaye ekiiso ekyo kiruma nnyonyonyonyonyonyo naga naye nina okudde naye nsabira nja kuba bulungi ate kati kuwulira mawulire gano byo bitalo byabadde clinics nonono abadde kyaliwe naye bamkuru nga bitalo bitalo nje sebo bila kusanze bwa bila binsaze ne clinics kubamba de ku studio kwina suze ne clinics ono nanga ba simwe vugide nagamba wali bana ya Adam Mulwana afudde ila watu sasuze kuba kuluyimba re re bakola naye kati nze Adamo yansaga twali ne Salolens ku video shoot ne wabadde omulimba Mr. Update era ne toba nnyo bambi nga mulwadde naye ng'era akubuulira nti waayo kiri bwe kiti ne bwe kiti nenkola n'emirimu mingi nnyo ne mugamba waayo nga Salolensi ku luno olimba lwabadde ateeka lwabadde mu ddwaliro era bambi ng'omulaba talina maanyi naye ng'era bwe tudde ebbali eno mu situdiyo ng'akugamba munaye obulumi bungi siina wadde na muntu akusobola kukola ki gw'olaba akubeererawo n'abakukyalira mwana bajja olumu na kamera okitegeera naye nga yeye ensi mwetambulira naye nga kitalo nnyo bambi waliwo bino bye mbadde ntambula aso era yansanga eyo baba bakujjayo ngoyeze nangamba waitula mmotoka wano nga tuli mbabiri era nga tugenda mbuulirira ne twambuka wewasemba omulaba bambi kitalo nnyo nnyo ddala eigo eigo okusiima abantu abo kuba baba ne laavu ennyingi laavu yesinga omenya abantu kati oli wanoonya time bambi omuntu wamwagalira alabe agenda olabanga ensaali ng'agirimu yekka weyeetaagira abantu ate siwe babeererawo okitegeera kati muntu kimunyiga mpolabye ebirwadde ebyo mwana oluusi sigamba nti oba kyoba kiraavu kati abantu nga babalina laavu agenda otuuka akaseera nga abantu bonna be yali awa laavu takyabalaba wabaali bamulaavinga bbaaka kyokka nga waabeetaagira ajjukira wano abatalina muntu n'atya n'ennyingiza eba ntono okitegeera naye wano obeera oyingiza abantu babeera bangi oba ng'olina kyobakolera ne bakukuŋŋaanirako n'olowooza kati ate ne bagumya n'olowooza bakwagala ogenda otuuka bwote SB4 magemage nga tolina gw'olabawo ng'osigadde kasenga otya gw'omanyawo ensi erina okukuba bw'oba toli strong naye ng'abadde strong bambi abadde muntu nze kyankola bubi okubanga mulwana namumanyira mu kaseera ndooza nga mulwadde kuba namumanya maze kugenda wa producer Jona nga ntandise okukola ne producer Jona ebiseera bine mabega era namusaba mulwadde kati nze okufuuka mukono gwitwa yali atuliranye yali aliranye studio naye ng'abeera ngamba nja kujja tukoleyo nno tubadde n'ennyimba nga mukaaga waliwo olwa maama yanga maama wange omulungi oyo njagala muyimbira olimbira tuluyina kati bwe ruggwa n'agamba olimba lwa maama luno
sinza duta nga teuli mulaivu jita byonna byaggwa naye yagamba ndimala kufuna za jita nafuna wajita na aluteka mukati ada nga ndi kumpi kuluta era weruli wajona ndulina ndina ro kati ngabera nga naye oluyimba luno lwenjagalwa bwe mpona lwentandikirako luyimba lwa mama naye simanyi oboli aonyeza obutafuna mukisa kwogera n'abavubuka abalala naye ayina ekigambo kyabadde nga nziringana mulwana oyo ya waliwo mukyala wange mbadde nga waliwo nasulanga ku studio wa Jona waliwo nako mukyala lwe yajja mukyala wange oba yali ayagala emitwalo ebiri nga nina mugumu kitundu lutalo lwali lw'amaanyi Mulwana yafulumayo najja ng'omukazi amaze okugenda n'angamba kiriniki sowedda ndi mu nju mpulira. Naye omukazi gw'ogenda okuwasa kikulu nnyo. Naganze mmaze mu bulwadde ebbanga. Naye nneebaza Katonda nti nafuna omukazi omulungi era kiriniki sinkubuulira. Nina omukazi gwe nsobola okwenyumirizamu. Naye gwe owuwo n'olwala oyo akuyombeseza ku 15 eziwuze ku 200. Okakasanga n'olwala omwaka mulamba nga tokola asobola okubeerawo. Eche chigamba uliru waba denga asanga ngambuzo mukazo uli ya kuyombe so chali na ye. Mugobe wuboso ula. Era si chali na ye. Era ya ngamba fuba nyo umuchawi. Kubanga tajia kuwelela ukiini kiso uli ulu njikati uchakola. Nebu onawa tokola. So nechimpe choku higa na ngamba umukazi gwalina. Achidinga na nyote hilo tusinka na nata nyumia kumukazi uwe. Teri lunaku lwetusisinkana. Nagamba kulwala nga sina mukazi. Obanga nina omukazi nga si mutuufu. Ekyo kyadenga singa okumbuira n'angamba mu byonna byokola londo omukazi omutuufu. Kale kyannaku nnyo. Kyannaku nnyo bambi. N'ekirala abadde nga agamba nti waliwo emboozi gyanyumiza nga eriso taakingirwe twakola oluyimba olwo baluyita duniya. Basi maafudde. Nenga buliro tubanga tuyiye ebigamba ina byabera ngamba. Ngangeza ako okubikkako naga tobikkako njize ekigambo nga kiraga nti basi maafudde. Kubanga era basi maafudde. Na ngamba kiriniksi tetuli bana bya bufuzi. Naye oluusi tubaako bye tuyimba ng'olaba kye kiri mu bantu nga kye kituufu era. Gwe n'okiyimba bw'oti. Naye abantu bano betukolera okusanyusa mu mbeera eno tebabeerawo ate ye ng'agamba mbeera ate basayidi ndala kati ng'ovudde ne kwekyo n'agamba kiruma nnyo nti n'omuntu okujja nga gw'oyita munno akunoonyaako mawulire ne bagamba ne gundi yazze n'amulambula nga talina kyakugaseeko ne bajja n'abantu nga 10 n'asasula ne bannamawulire buli omu emitwalo egitakka wansi wa 2 gwe gwazze okulaba n'akuleka awo naye nga ye akoze erinnya nti ye ne gundi yagenze era abantu ne bamutendereza olw'ekyo naye tuyiga okubiira obannaffe mu kaseera akazibu tuleme banoonya mu kaseera akali akalungi byebyo ye naffe betusaidi naye tugenda kubanga tubatuusaako enteekateeka yonna bana tujagenda ku National Theater tulabe kinabaayo then tulaba amaziika agenda kubiraga atya tusaba Adam Mukwano Cafe mukama amulamuze kisa ku SB4 Media Tuggussa Enssonga okoze birungi kumu tebabiraba era tebasima olimala kuvaawo ne bakutendereza bye wakola nga tolinawo Tunuri dema bega jofute, ovare vare vame kaboyambie, andi yari akomie onti ansiye, ka abantu bazibu, ne ubasanyusa, na ube mariramu, abantu mese note basima, mpazo ifuna pera ya katonda, na ye abantu besisi bangu, siganyi yamba, ugo mutima go, wechisa we watonde wa. Na ye chinuma abano betu yamba mbabi nyumia tufude koli umuzo vula mumusi we
bali manye birungi byokoze gabo tunulira dunia moise akubade kutoba nyana ya kirumo muzobola mu munsi we bali manye birungi byokoze gabo tunulira dunia moise akubade kutoba nyo wanokola misana na chiro tewe baka tochafuna tulo